Linya kimiritegeza bwennyina amanyi ayagala okunda bw'otuuka ne mukomera w'ensula kakati ndi mukomera era mbadde na Lex Promoter najja okundabako banankwaniriza nnyo wano mulizira prison abasirikale bagambye tebampoganira bampa lumu yange nganza asula special nga ye asula special kwegamba abantu bonna bambuuza how can you do how can make sense kale bambuuza nkikola ntya kubanga mukyala sipapa yanjoleza ebintu Shami yanjoleza ebintu bambi sipapa yanjoleza engoye engatto Abitek sibiro yajja abadenga kale anfumbira kwegambira mukomera ndi so proud nalukulu muzimu nabanga nyumba zimweza abaza afande oba ni Nino komera kale kugamanze bampa lumu eyangi chenja gadokola chikolerawo kubanga ola